Olunaku olw'eggulo, omukulembeze w'eggwanga lyattu Yoweri Kaguta Museveni yayisizza ekiragiro eky'okuggala amasomero gonna okwetooloola eggwanga ng'emu ku nkola ey'okuziyiza obulwadde bwa COVID-19 obuleetebwa akawuka ka coronavirus okuzingako eggwanga. This is a smart way of avoiding these concentrations in the face of this danger. I've decided to close the education institutions even before the occurrence of a single corona incident because I have observed the situation in other countries. Once the epidemic breaks out, there's so much stampede that the first suspect to be affected is the transport. Kati nno Channel 44 TV olunaku olwaleero ewayizzaamu kukona abantu ab'enjawulo okutubuulira nti abo balowooza ku kiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga lyattu era nga tusokedde wamubaka Kigozi Ssempala ng'ono nno yakiikira Makindye Ssaabagabo mu Paalamenti okutubuulira butya bw'ataputa embeera eno. Ssempala agamba nti omukulembeze w'eggwanga lyattu kye yakoze kirungi ddala olw'ensonga nti kigenda kuyambako mu lutalo olw'okuziyiza ekiwuka kino okujja mu ggwanga Uganda ssaako n'okukuuma bannansi naddala emiti emito nga miramu bulungi. Ono agamba nti Uganda si yeesoose okuggala amasomero olw'ensonga nti n'agamu ku mawanga agatusinga amaanyi, kino nno gakikola dda era nga tekikola mawulire. Olw'ensonga eyo kintu kinene nnyo. Bw'ote bw'otunuulira n'olaba nti abatwetolodde bonna bali mu katyabaga, olaba nti Katonda ffe akyatusaasidde. Kakati ate mu mbeera eyo, singa tetugema mbeera eno okulaba nti tutereeza ekizibu kino, amazima amatuufu gali nti singa kitugwira ne kitugwako, obuzibu bwaffe bujja kuba buzise kubanga ne gitwala eddukidde ne bwatereeza ekizibu gyenyini. So ndowooza nti ekigambo kyakoze bulungi. Wabula yadde ng'embeera bw'eti bw'eri, Ssempala alina okukkiriza nti ebinaava mu mbeera eno byakunyigiriza nnyo amasomero ssaako n'abasomesa wamu n'abo abagakulira olw'ensonga nti bateekeddwa okunoonya ensimbi ezinasasula abakozi baago ssaako n'emisoso emirala kati gamba ng'amasannyalaze wamu n'ebiringa ebyo. Amasomero kati sirabaasi zonna zigootaanye, enfuna y'amasomero egootaanye kubanga kati ebiseera zaati waliwo omuzadde anaayongera okusasula ssente nga ddala badde batanasasula ate nga ebizibu ebiri mu masomero bitu bijja kukendeera okugeza batica balina okuba nga basasulwa n'abakozi, amasannyalaze balina okuba nga gasasulwa, sikyuzi erina okuba nga esasulwa, buli kimu kyonna okulaba nti ate ebiseera bitambula. Yadde ng'abaana bateereddwa okuddayo mu bazadde baabwe osigala buvunaanyizibwa bwa muzadde okakasa nti omwana we asigala waka nga tataayaaya ku kyalo olw'ensonga nti gy'ayinza okuyitaayita ayinza okugyayo obulwadde buno. Wano w'asinzidde okubakubiriza okuteeka mu nkola ebiragiro ebyaweereddwa minisitule ey'ebyobulamu na butya bwe bateekeddwa okumama abaana baabwe. Beegayiridde nnyo abazadde mukwate abaana abo mubatereeze ate mulabe nti bagoberera amateeka Ministry of Health n'ebiragiro byonna ebinaaba biragirwa abantu ffenna, kunaaba mu ngalo, okwekuumira waka, abaana tebakkiriza genda mu biduula, olwaliwo omupiira gwe baali baagala ennyo bagukendeeze babe nga bali waka tugenda tusobola okukendeeza. Kubanga so mbeegayiridde nnyo abazadde mugeze okulaba nti amateeka n'ebiragiro n'engeri gye bakugambamu okwekuuma n'okugema mubikozese abaana basobole okubanga bali bulungi, basobole okubanga bateredde. Katonda w'anaatuyambye n'ekirwadde ne kitereera, tukomewo ate tuddemu tukwase omusomo bulungi nnyo. Bino byonna bigenze okujja gavumenti ekola butaweera okulaba nga eyongera okukuuma abantu baayo nga tebalumbiddwa kirwadde kino ekyasazeeko edda agamu ku mawanga gali ku muliraano era nga mwanattu enteekateeka nnyingi nnyo eziyimiriziddwa omuli ebyemizannyo, enkuŋŋaana ssaako n'ebiringa ebyo. Brian Ssenkumba yakusakidde eggulire lino ku La 44 eggulo.